Kano Besigye totulumya Mutwe. Kano Besigye with due respect totulumya Mutwe. Bwemba mwalya Sente mukiriza kye Sente mwaziri. Totandika tekola bu press conference Kano Besigye kutandika kutuga mambo mbote wamanya ambo bakulimba mu Sente za URA. Mwegabanya Sente nawe dokita wakwatako ebisatu. Nga wazitereka otya. Bulijjo gwazitereka. Dokita Kizza Besigye. Abana Uganda twakoye ebibozi byammwe nga twakoye bya Grace Can. If you ate the money, accept. Bweba kwata n'ekibbe nawe oba mubbi. You can't say that I didn't know. Kati singa Sente zaali z'aba terrorist. Kano Besigye wandi tugambye eki. If that money was coming from terrorist organizations. Kati wandi tugambye eki. Kati Dr. Besigye tomanyi mateeka. That when they get you with something, nga chibbe, you also thief. Chiyagenda kumacha ne bakuguze simu enzibe. Obubbi ayambako omubbi. Negwe bakute n'ekizibiti. No mubbi original. They are all thieves. Iniro. Kati gwe nandala mafabi yakuletera Sente emiliyoni 3. Nakugamba atya Kano. Nae Baiza one very serious not FDC. Tukoye ebibozi byammwe bya Sente. Tubadde patient enough. Kuba mu kintu kino mwenna muli babbi. Nandala mafabi yalese Sente. Aziwadde Dr. Besigye mbwazimuterekere. Ulira obubbi buno. Look at these criminals. This one gets money. He brings the money to Dr. Besigye. That please keep for me. And look at the reason Dr. Besigye is giving. That Nandala Mafabi told him that please, URA will deduct this money. If I put it on my accounts, keep it for me. Who can believe that crap? Okay, Dr. Kizza Besigye, who can believe you? Set the emyake satu okuva itwava mu kalulu. That's when this set zino tezakaja. Zajja mwefu disi mu kalulu. Kati mboba akategeera kati oyinza kuma Sente nga tomanyi source. Neda. Dr. Besigye sirikako. Okay, you keep quiet. Okay, we have understood you, doctor. Omanye kisinga oluma abana Uganda si Sente. Naye obufere bulijjo bwe mubagamba nti muli muvuganya President Museveni nenga amazima ddala muli ya Sente ze. Dr. Besigye, what is paining Ugandans? It's not the money. And Ugandans are not interested in who ate what. The lies. You have been telling people that if this is there to remove the government, yet you are getting money from the state. Kati sigate tuwategeera. Okay. Besigye. What if we didn't know this whole drama? Ngati twabitegeerako. Sente zandigenzera abana Uganda tebakitegedde. Emyaka 3. Now, Dr. Besigye, you are telling us that actually you also didn't know the originality of the money. It's a shame to the politics of this country. Abakulembeze muliddemu eggwanga lya mwolukwe. Eggwanga mwalitunda. By the way, bili mwefu this in simple terms, this country was sold. It's bad for the young generation, by the way. Kabantu nga ba Dr. Besigye betubadde tulabirako mu byobufuzi. Ngera betuwerako reference. Nekati omusajja akugamba. Mbuyeze bamuwotereka. Tamanyi neje zava. Nenga webakuteresa ebintu ebibbe. Toyina na ngeri gy'osobola ganti obubbi tobumanyiiko.
Chi omuntu najja nanga junior aterekera ku sente zino. Era kyesooka omubuuza sente wazijjeewa. Kasita banga omuntu atamwa ne sente. Ate ozitereka. Ignorance of law is not defense. Ignorance of law is not defense. Tusoka saategedde. Obutamanya mateeka tosobola kukikozesa to escape the law. Kyowa traffic okusanga nakuza permit eriwa. Nungati bane saategedde ndi foreigner sibimanyi nti wano driving permit bazifuna. You are punished for breaking the law. Era nga tunagenda mu ggwanga ddala osobola kusoma amateeka gwa ggwanga eryo. China we bakwata n'enjaga kobengo oli muna Uganda tusabaka bateze ndi muna Uganda mundaba ndina muddugavu ebye China sabitegedde. No, before you move to any country soka soma mateeka gansi eyo bye bakiriza ne batakiriza. Kakati kano oyinza otyo tugamba nti gwe n'abeefudisi all of you guilty. Yeah, one thing I believe Semuju is guilty. Honorable Semuju, Nandara Mafab, you are also guilty. Even Kano Besigye, you are also guilty. You knew where the money was coming from. I know everybody knew where that money was coming from. We are not a generation to be fooled, Dr. Besigye. You knew. That's why you kept for 3 years. You kept quiet. Now you are making press conferences right now because you are guilty. Dr. Besigye, you are making those press conferences. Why didn't you come out before this whole saga happened? It means there's something wrong. Besigye must accept there is something wrong. He knew. That's why he kept quiet for 3 years. Sente zibadde zakajja. Nawe mulekerawo namwe okutulimba tetuli baana bato. Ffe twali yali yadda ku sente abantu batuseza sente tuzirya. Era ne reason ze muwa Dr. Besigye simpya nnyo ku bali ba sente. Era ogamba I didn't know. Ono yatesa sente nabadde we knew kwana ffe tulya sente. Omuntu akeera ku makya n'agenda nabba sente ewantu ng'okimanyiiko n'akuteresa. Naye nga naawe okimanyi nti sente zino yabbye enzibe. Era polisi wejjanga otandika bibuuzi Dr. Besigye byalimu. Hati nange saategeera. Kono we yali azimpa yangamba sente simanyi azijje mu kulunda nti milioni 3. Nze nabagamba time is the best teacher. Time brings out everything. Ekyo kyonna kibagamba. Yes, 3 years, it doesn't make sense. Whatever reason you have kept quiet for 3 years. 1, 2, 3. Now who can trust you, Dr. Besigye? In fact, if this is if I were you, nobody is going to trust you again. Be it Honorable Semuju, be it Nandara Mafabi, be it Dr. Besigye. No Ugandan is going to trust you again. Trust is like a virginity. Once lost, never regained. Trust yeringa mbuzi webagitwala tolunda ndiga. In simple Uganda terms. In English, trust is like virginity. A person can't trust you the second time. You betrayed Ugandans. Nemutisa abana b'abantu mu bululu obutaliyo nga nammwe mukimanyi tebuliyo. You knew it. Mbasanga mu State House ekiro mwambadde Gomes. Mwetaddeko ne lipstick. Then emisana mbo muli opposition. Nze kyovulanga nava mu politics wa Uganda. I retired. Nawumula ebyobufuzi bya Uganda ndi mu retirement. These are criminals. In fact, ingata tunabada kwata gabbi gali mu government. So ketukwata gabbi agali mu opposition. Opposition has many crooks and thieves than even government. Ataba basajja bakala amasa abo babesi jabo. Yenna yogera n'okutya tati. As if is right.